Sabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owokubiri azza okubiriza abantu be okusimba emiti olukyebwa sobozese okumalawo okwonoona obutonde bw'ensi. Olwaleero Obwakabaka bwa Buganda nga bukulembeddwa mu Katikkiro Charles Peter Mayiga butongoze enteekateeka y'okusimba emiti mu bitundu ebyenjawulo gye batuumye Ekibira kya Kabaka. Omukolo guno gwetabiddwako ba minisita ba Kabaka ab'enjawulo, abakulu okuva mu gavumenti eya wakati n'abaana b'amasomero, era nga wano boleseza ebitone eby'enjawulo omuli okusomesa engeri y'okukomamu obutonde. Abantu bakwasa maanyi bakwasa okimanyi nti okakkanya nti okumala omwezi bigenda kuba nga biwedde. Katikkiro wa Buganda akubiriza abantu ba Beene okusoosowaza ennyo ensonga eno y'okusimba emiti mu Buganda kuba buli kintu kya Kabaka. Nti byonna biri mu mikono gya Kabaka, Buganda efune agirabirira agiyinako obuvunaanyizibwa. Era mubadde mumwebaza kubanga atukubiriza okukuuma n'okuzzaawo obutonde bw'ensi kubanga bibye n'enteekateeka y'Ekibira kya Kabaka okukkaatiriza nti enseeni eriko nnyiniyo tesaana kufa kagenderere. Katikkiro era asinzidde wano n'asaba bekikwatako obutaddamu kutema miti nga wano akubiriza abantu okwongera okusimba emiti naddala mu maka gaabwe nga bakozesa obukugu okuva mu butonde bw'ensi. Ow'omu mbuga akubiriza abantu okutwala obuvunaanyizibwa bw'okusimba emiti gamba nga mukwanjula mu nnyimbe n'ebirala, era wano w'asabidde abo bonna abazimba mu ntobazi okuvaamu kuba boonoona butonde bw'ensi. Enjovu zinaabeerawo ekitiibwa nakata akubye engalo. Enjovu zinaabeerawa ndaba ku TV nti enjovu zaatulumbye. Enjovu ze zibalumbye mamwe mwazirumba. Nina abantu be mmanyi eyo awantu sijja kwogerayo. Balwana ne baliraanwa mbu kubanga emiti give wangulwa ne gisuula ebikoola. Bannange tosobola nakwera bikoola. Baagala miti gitemebwe kuba gisuula ebikoola. Tusimbe emiti okwetoolola we tusula. Buli muntu simba omuti mu ploti yo. Buuza bannabutonde bw'ensi bakubuulira emiti egitalina mirandira giyinza kukosa nnyumba. Manya Abaganda bwe baabanga baagala okukulemesa oba okukutiisa okukola ekintu baga nti omuti ogwo guzira, bw'ona ogusimba omulandira bwe gunaatuka ku nju ng'ofa tolina by'ofa naye ennyumba egiyinza okugwa. Kati abantu bwe baabagambanga bwe batyo nga batya. Ate ye Magala Nicholas ngono y'akiikiridde omugenyi omukulu Beatrice Anywa okuva mu kitongole ky'embeera y'obudde n'obutonde bw'ensi ategeezezza nga bwe basanyukidde ekikolwa kino eky'okulwanyisa okusaanyaawo obutonde bw'ensi. Magala asinzidde wano n'asaba gavumenti ya Uganda okulaba nga bakwatagana n'Obwakabaka bwa Buganda okulaba nga batwala ensonga eno mu maaso olwo basobole okulwanyisa enkyukakyuka y'obudde etawaanya ensi ensangi zino. Kya Kabaka Finger Ministry tukisapootinga nnyo kubanga obutonde bw'ensi bwononese. Bwononese nnyo. Entobazi abantu baziyingiridde, ebibira abantu babitemyatemye babyonoonye babisaanyizaawo. N'olwekyo eno effort eteereddwako Obwakabaka bwa Buganda y'amaanyi nnyo, tugisapootinga kubanga egenda kutuwa model farms of trip z'okusimba ebibira ate n'okulabirira nti programu eno weri bakwatagane ne Buganda Kingdom balabe nti emiti gine gisimbidwa first of all bekenenya itaka resupportinga mitiki kati n'olwekyo babanga bamaze kubaraba capabilities and suitability of the area kati barabe nti emiti gino bwebanga esimbidwa erabike nti enteekateeka eno yakwetoolola masaza ga Buganda gonna okwetoolola Uganda ne Buganda okusobola okumalawo okwonoona obutonde bw'ensi mu ggwanga. Florence Nabale, Delta TV, Amasukulum. Nayimba ntya nesite nga Ssaabasajja Kabaka asaanira afuuke Buganda.